njagala ng'otuuke wa Mukama Katonda njagala omuwaabire omumpaalirire omusajja gwe bayita Kamoga Properties eyanziba. Waliwo omusajja muyita Kamoga Properties wa Kuntebe Road yakumpanya ekyapa kyange n'agattako akayiringu kesitegeera. Gasaba maama bw'obanga otuuse gamba Mukama Katonda nti ku nsi gy'enva waliyo omusajja omufere mubbi bamuyita Kamoga Properties ali mu kujeeza omwana wange. Mukwano gwange mu ngeri ki? Kayiringu butamanya we kayina kubeera. Baiza werwa nokwe olaba Nambwa yekimubonyabonya. Ekigambo Ssuuna Ben kye yakozesa Mbwa akayiringu lwakuba tamanyi kye kitegeeza. Naye kakazi gwe bw'oli manya kye kitegeeza ate obukazi obusiiwuufu obwo obutategeerekeko obwo obwali obukupa ne bukona buyina enneesiba gye bwesiba ku muntu. Tosobola kwekwanira musajja n'olowooza nti ogenda kumalako naye ne bw'onaamwerippako n'omwesiba ku kinege togenda mmalako naye. Gwatengo naye akakazi kantamye. Gwe ng'ate onyiize nnyo kiki? Akakazi kanyiiza keekatunulanga full stop keekatunulanga bwe kaagala keekajja kasaamirira mbukambadde masiki kebisibya luleesu kajja kunguba g'okungubagirani ono muvuddeko wamma kati gw'oli musajja munnange senga nsonga kyemuyombe kayiringu kwesiba ku bantu oginzira muri ye mukamba senga ekimuyombya aga olw'okuba bayawukana olw'okuba bayawukana ne Ssuuna Ben ye batateka kumukungubagira kyendaba nti si kituufu era kyendowooza bw'oli awo kati bayawukana ne Ssuuna Ben bayagala naddi omwana yava mu bbanga n'agwa gwe bayina mu masekkati gaabwe. Omwana amukwata amuzze gye yamuzaala ewatuufu amanyiyo. Omwana si wa Ssuuna Ben. Omwana tabangako wa Ssuuna Ben. N'olubuto lw'otulimba nti oli lubuto luvaayo ddi. Ensonga eyo entuufu senga oli mukambwe kati omwana wange omwana si wa Ssuuna Ben wamma simanyi naye omwana nawulira byempulya bye bituufu g'owulira waani wa Ssuuna Ben tavangayo ne yeegaana mwana ne maama w'omwana agamba sokolindezi Tavangayo n'ayogera ku mwana. senga omwana wa Ssuuna Ben omwana wa Ssuuna Ben oli mama n'omunyini waako ndewa muli senga akambo wadde kati kitegeeza nazaala wuli yafudde swekiri yali nazaala kuba kati baayawukana omwana okasita abeerawo oli aba nazaalawo gwozaddemu omwana temwawukana temusobola anti bulira omukazi gwozaddemu omwana kizibu nnyo okwawukana lwakuba nti eno ensi etutambuza sipiidi olya bulungi omanyi gwe abakazi kipusi ze batuliddeko ne batatuzaalira n'oyo singa yazirya kadde mwaka ogambye otya abakazi bayidde chipusi emmotoka kalina ekampala awo naye ng'ayitawo ku booda awo naye nga goba nti gw'olina miliyoni zange 2 atunda mmotoka nagitwala mu Ndeeba nga yazirya nga nazirya mwezi ebbaala sijja zogera mannya kitegeeza kati Nambwa ennyumba kantu kati nnyo obusungu bubeerawo omuntu aleeta ensonga eyo alina ogitereeza ye Kamoga wulira anti wulira mugamba Nambwayi akola ebyapa tabikola oli kojja wa Nambwayo wulira ani akola ebyapa Kamoga kojja wa Nambwayo ekitegeeza obubbi buli mu kika maama wa Ssuuna Ben nazaala waani kale omwana wa Nambwayo wa Ssuuna Ben Nambwayo yekka gwazaddemu abaana gwazaddemu omwana abalala nga tebavuddeeyo kwejja mu ggala andi kati olaba eno ensi ekyatambula mpaka gyeriraga Nambwayo tagenda kubeera bw'ati ajja kaddiwa n'omwana we era bajja kimukola ne Ssuuna Ben tagenda kubeera bw'ati ajja kaddiwa n'omwana we bajja kukola ki kimukola abula ensi etambule nga bw'eri Ssuuna Ben Allah musaasidde akyali mulamu musajja we Masaka amanyi okupambana otegedde bulungi apambane nga wabanja ki ebintu bye Kamoga ebyapa naye Nambwayo waba yasinga Kamoga amagezi Nambwayo sayina musango Kamoga yalina omusango ya senga kyayogera kituufu
sirina balwaki tusalira Nambwa ayo musango kubanga si ye oli yali alina okugaba ekyapa Fred kwe kuva obuzibu twatandikira ono omukyala gw'oyita akayiringu oko Nambwa talina buzibu Fred yabadde alina omuziika kubanga oli kibadde kimukwata era magala we yagamba nti nze namwandu wange alimbeerako nga nfa yaliba namwandu ki omutuufu kati obudde buno basobola okuleetera abakazi ba Suna Ben n'obamanya nga tekuliko Nambwa yakayanira bintu. Suna Ben ayina abakyala abayibi, ayina omukyala ayimiridde, ayina omukyala amufaako, ayina omukyala atajjaayo mu ggalale naye ng'ate ali understand. Senga ekyo kyonna tukitegeere bulungi eri omuntu alaba. Naawe weesitudde nova n'ogenda e Masaka okuzikirako Suna Ben. Tewagendedde mu kiti kirakyo n'agwenzi lwakuba nti ki oli mukwano gwo. Kati obuzibu bw'obujja Nambwa ayo genda okukungubagirako oli gwe yali amanyi nga mmwe mikwano mwagenze. Obuzibu buliwa tolaba nti libafutwa na ttima. Siti kati kankubuulira ebigambo bino era ng'omuntu omuyaayo omubbi omutemu ayina kyanoonya alabika yabadde azze kumaliriza Suna agambe kangende nziike Suna ndabeko pressure zimukube naye tumulekeyo kalina amali njifune mu bulungi kye yabadde anoonye. Omuntu yenna ng'oli mubbi oli muyaayo oli mufere okola ebikolwa bya Nambwa ayo byonna byakola otunuulira akakazi ako nga kaatudde bwe kati mu kamera bambi ogamba kali innocent ate kalina abakawolereza kali waliwo oli eyawanvu wanaayisa amagezi ne wabaawo yayimpa wanaatatuuka ku magezi kati buli wabeera n'abaalaba yamalayo. Obuzibu Nambwa kyali wange goli mukomerera bwatyo kati mugambe bw'alitegeera ekigambo kya kayiringu kye kitegeeza kayiringu kitegeeza kabbi akasembayo kana akagwa akasembayo kyeka akayiringu lwakuba abalala bakayita kabbi kambuzi naye kano kabbi kafa. Andi kandi kankubulira omukazi owuliranga akayana ennyo n'omukazi tosangayo ki bibyo omukazi kati senga ati Nambwa ejjakola senga naye yaba alina gwe yagikolako kati aje otegedde kati wali okizudde lino naza maama wange nti batugesanga tebagaana mukyala wange atuuka ekiseera nga mukyala wange aleese ati ziri ze yabbiranga mu taata. Otegedde naga mutabani wange lakati omukazi atandise kale mutabani wange agenda ati yamukubira essimu namugamba maama mukyala yaŋŋambye ayagala emitwalo 5 ngende e Lubaga oba e Mengo nywe eddagala ayagala kunywa ddagala omukyala yaŋŋambye todda wano nga tompadde emitwalo 5 enkyankeera mu ddwaliro e Lubaga kunywa ddagala maama tasooka gamba naye mwana wange mutabani wa talina ssente kwata mpolo manya abakyala bye tukola kati ffe tetubeerayo eri e Lubaga oba e Mengo naye abakyala we bagenda okunywa eddagala teri ddagala zino ssente bagenda ne babawaayo obuntuntu obutinitini n'esikaani akutukatereze bulungi linda kati ni senga tukatukomera oli kati ninyo nga tunavaawo senga oli mukyala waliyo eddagala ati ninyo lindako bino batugamba bagenze kunywa ddagala nga bali mbuto baba tebagenze kunywa ddagala buuza senga akimanyi basajja mmwe tugenda mu ddwaliro kunywa ddagala era omukazi kwata akakadde muwe agenda anywa eddagala abawulire abatulaba bajja kitegeera nera kati bamaama baffe bo bakimanyi kyova olaba ti tebakwatagana atuuka ekiseera ng'alaba mutabani wayingira mu kali akateebe teyakubira mu taata we abakazi batugamba nti mpa 10 ngende nnyo eddagala batagenze kunywa ddagala kyova olaba omuntu asobola okuzaala omwana eyo fakitole y'okuzaala Allah yagituweera bwereere kati sente zo baba baziteeka oba tebagenze kunywa ddagala kati gomanyi nti nno kiki ekibayombye ewaabwe ne famire yaabwe oyo akuŋŋaanya sente ezo ziwera miliyoni meka 2 kati bwe ziwera miliyoni 2 n'azisindikira maama wo oba kitaawe mu kyalo etegere bukoma nsimbi n'amugamba nguliraayo ente yakakadde nguleyo n'embuzi 4 za mitwalo 2 omukyalo okufuna olubuto it's an investment nnyonnyola ggwe kati weziwera miliyoni 2 agenda okubalirira nti embuzi 3 mitwalo 2 n'embuzi yakakadde emu 6
nezijjako naziweereza kati yina asigazaamu wano oba nga 35 oba kala 3 ne mama amusindikiddeko abanaagoba ente ne baleeta mu faamu ne bateekayo zeno sente ze yakusaba azikunga eddagala kati betusanga mu Kisenya ate abo sindagenda eyo kati ndikuba n'abebbeeyi abo basenga kakati ng'ajja ng'agamba omanyi nti maama wadiwulira nkubbira byamuno omusajja munnange gwe n'obutatuwuliriza kakati ng'agamba maama nti wangi ente yange gye nagula etuuseewa nti tubadde kati oluvaawo tunatera gitwala kunuma ebiki ezaala abaana abalala nti ojja kuba ofunyemu oba oli awo mwanyinaabo gwe yalekayo omuto owaabo oba babiri gye bali eyo ng'afunisa omwana w'omuntu olubuto kati batawanakubira oyo simu nga naye kati omwana wange basabye sente mmeka tibasabyemu 3 embuzi n'ente wenzitunda bampeemu 3 otegedde bulungi kati jukira ab'okukyala abazigula bamanyi oyo alina ki ebizibu kati ng'akwata zino embuzi n'ente ng'azitunda ono tebamukubira simu ono agenda okuwulira nti ab'okukyalo bamugamba ente ezo bazitunze maama nti wangi nawulidde mwatunze ente yange n'embuzi ate nti munno babadde bamusibe baagaliemu 3 ng'atuuka nga naye alinnya kiro maama nno mulwadde alimba omusajja ng'atuuka eri ng'amugamba maama lwaki mwatunze ente zange oyo omwana we bamusiba otunda byange nga bayomba olutalo lukolera no naye baba bamugyeyo ku poliisi ng'abuuza owaaye totuleetagana amateeka gawaani nja kuzizaawo biki nga bayomba kati ngono atuuka ekiseera ng'agamba siriddamu kubalabirira anti yabadde aweereza sukaali nga naye anyiiga ezo sente zabadde akola ki atubbamu olwo nazo bazibbidde wa bazibbidde eri otegedde bulungi kati gwe senga ezo ati zonna temuddamu kulimba abasajja era ensajja tereera senga kyekiba muba mugenze kukola ki mu ddwaliro lwaki mupeeka abasajja kuva ofuna olubuto ku mwezi ogusooka omusajja n'amalako emyezi 9 ng'ali ku bunkenke anoonya sente z'ogenda onywa eddagala ng'oli mu kutegekera waka ekyo kyo nkiwagira eri abakyala tola nti sibaagalangako bakyala mmwe bw'ofuna olubuto ye investment esooka olukuva olubuto nga lwa mwezi gumu buli wiiki olina okugenda mu ddwaliro ate buli ogenda mu sikaani bw'oba omanyi ogenda kukozesa mulago saba emitwalo 15 kuba emulago ogenda kujjako transport ne sikaani ya mutwalo osigazeewo 13 kati nekino lindako kati nekino nkibawanga mmwe abakyala mulekeraho kubba abasajja ezo sente ati wulira naye nga tetutuuse kayiringu ezo sente teziwangala nenambwa mugambe akole nnyo abeeremu n'eddiini bateese ne kamoga bakyuse ekyapa ekyo omwana bamuwe ki ekyapa kye bamuwe ebintu bye otegedde bulungi famire eyo yonna nzibi kati gundi kayiringu gye bamuzaala begendereze nnyo yabadde batundira ebijja lwaki nti maama amabeere agayonsa kayiringu ne muno toddamu muyita kayiringu ekintu ekyo tekiwulikika kale amabeere agayonsa akabi muyita ennambwa ayo sijja kati nze kankubuulire kati Suna Ben abadde ayina maama taata yavaawo buli kyabadde agula abadde ateresaani abadde ateresa maama olaba nti tebagenda teŋŋana tebwakuba nambwayi yagira mu fomula mbi nayanga okwegabira nti oba yalabanga bayinza obbimugabako tosobola kusukka lwa nsonga yegabira ebintu naye sinnamanya ati no yeegabira siyinaako bukakafu owulira bulungi naye omukyala yenna ayina otubeerako naye mukendeeze ku sipiidi gye mubbamu ebintu katuufu senga Mary Nambwayo mu bigambo bye agamba nti enju gye mumulangira ne mumulangira obubbi
kwaliko entuyoze yakwata akasente ke nga omanyi mutandika n'omusajja n'akateekako akatandika oggulaawo nti era ne poloti eyo gye mugamba bikisimanya yabba gaali magezi ge omusajja ogigula gwe tulaba nti alina contribution ate naye tagambangako nti agimugjeeko tekyali ya musajja wabula ye pointi yagamba nti byaffe babiri mwemmanga ninako contribution gye nagattako kitegeeza naye aba omusajja gwe yeetippako amwesibe katumbugulu yamugjawa ye yamukwana kati okwana noga nti nina omusajja ye yakwana Nambwa ani akwana ani emizigo gyali bwe giti okolindego tokwanangako ale tofunanga challenge ya kubeera anti va kwebyo kati atankwanangako nze wammaaya anti kati kankubuulireko kati ate we tudda mu kyokweyagaliza Nambwa ekitufu akoleki kibi nnyo okubanga omusajja gwasinga okwagala omukazi katuufu kubanga omukazi alina okwaga kati Nambwa yoyo omulaba kati ate ye mukazi omutuufu owokuwasa ng'oyagala mukazi wa maka wakati oyo omulala tasobola kunoba abakubanga si ye mutuufu ekyapa kino yali badde akiteekako Nambwayi owokuwasa ye Nambwayi mwana wana agenda mu bivulu ajja mulinda n'aba abikubye ennaku ezi alina buzibu tajja kuba na era wamma ate nkwagala era mu statements ze yagambye nti dadi kuba muyita taata wange n'agamba nti buli lweweetaaga eshoda to lean on nze mbeerawo omanyi competition ene y'abakazi kati Suna Ben engeri gy'atavaayo nkulaga mukyala mutongole nga bano bajjofule Lutaaya kikyamutawaanya nnyo kati ye wanaavaayo n'agamba nti ono ojja laba banadduka emisinde nabo basenga balina be baleeta eno mu mpolampola otegeeza ali mukuba Nambwayo ng'alina gwasetinga otegedde kawulire Fred leka mukenya kumvuga speed oli mukukomerera Nambwayo ng'olina gwosetinga Suna Ben kale it's okay naye nze Suna Ben kyali wange era bino mbyogeranga ayogera ku kati Suna Ben fa abalina omulwanirira okuba akantu ako naye sako osirike mwe mugenda ne muga nti omukazi akwesibyeko yaba akwagala ennyo abo abakazi bayina ebizibu bayina ebisiraani badda bayina ebitambo kati ali awo yenoonya gwe yeerippako Suna Ben yagenda omukwana ng'ebirata biraba towayiriza Suna takwananga akayiringu bayina emizigo bwe giti nga gyetunuliganye akayiringu nga keeyiringula mpaka lwe kategula Suna Ben manyi bano lwaki abasajja abanyando lwaki okimanyi nti basobola okubeera waawo ne bakuma n'ebintu byabwe kizibu nnyo okuddira omuntu oweeri ewala n'amuwa muwala we kati oyo Nambwayi waba yalaba nga Suna ku mizigo bonna abaaliko baali tebalina future mukazi mugezi mukazi abala yagenda olaba gwali naye mu nnyumba talina kiddako mu nnyumba alinamu omusajja opafambo baali bayawukana dda ulira nze neweesibira ku bizinensi omukyalo wange wali mmanya sente weeziri kuba byammwe otegedde bulungi era nze siddaku ebyo kweraliikirira kuba nze nava mu kyalo n'empale yange bino mbifunidde Kampala era nze tojja kuŋŋamba ndi neyo nnyumba ng'omukazi agiremeddemu gijjenjijjeko amabaati ŋŋenda kuzimba esinga eyo oli mugezi kisinziira nnyo nze omukazi anno toyimirizangawo kalina owa amagezi ga kalina anti wulira kati kankubuulire Kasiuke ayina kalina mmeka mpitirivu akyasobola ogirinnyako tewali yadde n'abamu wasobola kulabikira ne kalina otegedde bulungi Nambwayi waba yalina obuyinza obusobola okuuma omusajja oyo yali abeera naye wamma era n'ekirala Nambwayo kye yakola teyagamba nti enju yange ngikugobyemu wabula yaabwe babiri Nambwayi bo ye kamoganga ye yeeseetinge akyuse ebiwandiiko batule ne Suna Ben nange kinumamu ng'omusajja amaanyi tutoba naye waba amuyinamu omwana owulira bulungi awo kamugabi tatawaana Suna Ben ebintu bimuddire wabanga amuyinamu omwana abalina mu Suna Ben abaana abasoba mu omu bo bakole batya muba musindika ekintu
nga neera bwe bagamba nti mukisindika mubaamu abafa senga mwenna temusobola temuwangula kutuuka kati Nambwa yafunye omukisa okukola ki ogutuuka asoose bali abalala kikiddaka oba ne wamunzijiddewa leero senga bukyaweepanga bakumazeeko ebigambo naye ebyaddala bakazi mmwe abali eyo omanyi kati Nambwa efamire yaabwe babizibu nnyo bambi bayina ennaku obamanyi nnyo okusinziira kkojjaawe ku kyayolesa kati kkojja waabwe ye yavaayo ng'omugagga yasika famire Fred osabanga nnyo Katonda mu famire ne musituka abantu abasoba abasatu abana naye bw'olisitukamu omu buli kizibu kigenda kukutunuulira kati Kamoga ye yasituka mu famire yayamba abaana b'abannyina be bayina ebiteega yayina obbisamirira ebizibu bingi Kamoga byayina kati essaawa eno ne property agenda aziddukamu mbwe akola amasomero famire gy'oteekako ebiteego ogimanyi nnyo naye gyogerako Nambwa yennyini akulaga kyali nti babiteega biriwa ye mwennyini atunula biteega ye mwennyini atunula bisiraani ye yennyini atunula bizibu wobanga okola ssente kati olaba taatawo wakubira esimu esobola omusindika emitwalo 2 kati Allah musaasire kati kankubuulire taatawo ne maamawo bakuganyirwamu ebitundu bitono nnyo bibangaana ku buli 100 okitegedde naye gy'owasa omukazi bakufuniramu ddala buli kiseera oba osindika ngenda laba ku maama wemutuula wale mu famire ne babagamba muleete essente tugenda kugula bintu era nawe owaayo mugamba gundi yajja kuwaayo ennyingi naye nkulayirira mu buko musindana oli ye n'oyo naye akimanyi kyayaleero bamugye mu nnyumba gy'alimu oyo olabe fayiro z'anaatambuza ebigambo bino kweyamba yaleka azimbye ennyumba n'anteeramu n'omuzigo mwana wange webigaana ngodda weebaka nze sigenda kulwanira nnyumba ya katta billa era bwe ntambula bulungi mpaka mu maka gakweyamba kuba anti olw'ensonga nti gwe tolina kiwamugattako omusajja yeyezimbire enju singa wateekako ekikumi kyolawe tewandiyogedde senga mbadde sirina kye bumugattako sandibadde naye kumala myaka gye nnina naye Nambwa ayo maza n'omusajja emyaka 2 nga weerippa amwesiba ati kasaati n'akakwata n'akanyweza sikuta mukazi akulaakulanya naye okalina gye muli mukoga tomati yandibadde osinga si Nambwa Suuna Beni mu kuva e Masaka yajja na kaveera kitegeeza kyasobola okukola ebirala gyesonyiwe kalina agimulekere wali ozimbye ku kalina sigizimbangako kati owa kalina toteeza atazimbanga ku kalina gwe kati oteesa wali ozimbye ku kalina ani nazimbako eya kitange kati kankubuulireko oba oyagala okukakasa ndi nno tina abakazi bazibu twaba nno Kamoga ani kojja waani mugaye kojja waani Kamoga agezeeko okutunda kalina eyo olyoka olabe firimu olabe Nambwa wewagenda omutabukira kati Nambwa ayagala kalina eyo ng'ate ajagala ebere ya Suuna Beni kati kojjawe n'ageze gitunda kulwotegeera nti ye Nambwa yasala eddiiro bajja muzika aba abakazi nga babazika n'eri w'abasajja kitegeeza bino byonna Nambwa yabikola ku lwa bulungi bwa Suuna Beni oyo ye nze nganze era n'abasajja abakulu abo bakuba baleeta wano bakimanyi nti bano abakazi banene abeefuulafuula banene abalumirirwa abo tebasobola batulimba olw'ekkala n'alyoka kubira ssente abasajja bafiiriddwa wano abagaga bavuwalidde China nga tebasobola kwogera abo bakazi obalaba ekibonyabonya olwaleero Suuna Beni okutuuka ku eri essaaka akakazi okumwetuggako katyo kaali tekafunanga ku musajja akamazisa kati Suuna ensobi gye wakola ku mazisa kakazi ako kyekikubonyabonya sajja omukera lumanya ne muganda omusajja atamazza tomwagala kati olwedde yafunye kati oyagala amute kati ayina mwerippako afunye Suuna nkugamba ebigambo bino bw'oyingiranga ekisenge toddamu kumazisa ekisooka owooma nnyo nnyo bw'omala okuwooma n'omazisa ogenda n'ojjayo obukodyo bw'e Masaka bwonna
Atuleke. Naganga kati nze kankubuulire omuntu wafuna ekintu kizibu nnyo okukita. ate Nambwayo ayina kati anyige mapeesa ki okwongera okumyumyula okunywereza ddala. Nambwayo amapeesa ganyiga matuufu. Atwaliriza awo tolina magezi. Nambwayo aga amapeesa ate banaye Nambwayo amapeesa ganyiga ga ku bwongo. Kagezi nnyo. Ayine olaba omuntu va ne mu ebyo n'obwonga kumbe bubbi kwe katudde. Nambwayo oli mubbi Pro Max. olaba omukazi oyo ye sipiidi gyatwalamu ekintu kye yampola yakwezimba. olaba ng'omuntu kati omanyi omuntu wayogera ng'alembeggerera mwe mulowooza ye yalembeggerera mwe abawuliriza mwe muba mulembeggeredde abaleka distance. Kati ye Nambwayo ye buli kyakola akola ki kyampola yagamba ono omusajja wange era oyo omukazi nawaana abaana wanaabadaana n'abatanzi tasobola kujja Nambwayo awo awo wagenda kulungula neyo prosesi y'ekyapa walukagana wanaagituulamu ejja kulungula emyaka aga. Wennatira Nambwayo Ssuuna Ben enjiriba gye yayiribamu afune ssente za geeti ng'akoye bunnamawulire obujja bwewujja okuba ennyumba ye buli lunaku mu mawulire. Bannange we yateekamu geeti nga Nambwayo yeewaananga bwe yayiyiza ssente n'ateekamu geeti. Nze natya Nambwayo neŋŋamba esenga bino byonna byonna oyogera ng'ayina obujulizi. oyagala wiino nkutwale gye bajja geeti gye Ssuuna Ben we yagula geeti woyagala nkutwale. Nambwayo yajja eripako n'agamba mwebale kunsabira nafunyeyo ssente ezigula geeti. Ebyo tobigenda wala nnyo ebyo ebyennyumba ebya geeti mu abakazi oli kasita omala oyingira ewaka. Fe abasajja twasigaliza ekintu eki ye emmotoka eyo omwana wabanga agizanyirako omukazi avaayo n'amugamba gwe va ku mmotoka ya kitaawo ne bw'azanyira ku ntebe eri era munju omusajja ndaba nampuliriza nga tonalowooza ku kirala. Njagala faamu emubende simanyi njagala faamu wa ennyumba yo ye emmotoka ebyo zonna faamu ola bulungi n'owona abayambala empale nga yabiraka. n'omukazi bw'atuuka ku faama jagubuza ani yakubye embuzi yange ekigere kugambye n'ennyumba agamba va ku nnyumba yaffe yaffe yange ba mu ntebe zange. Gambye abo abakazi Ssuuna Ben Allah yamusaasira omukisa aguyina. Oyo omwana ayina omukisa munene nnyo. Yebaze Katonda olwa Nambwayo. Ye nga y'obulamu bw'ayina omukisa. Ulira ye ng'omuntu waliwo omuntu baŋŋambye nti yebaze Katonda okufuna omukyala nga Nambwayo azimba. Aliwa akufuna omukazi nga Nambwayo. Ye kati kankubuulireko Ssuuna Ben nga y'omuntu ebiseera by'ayina mu maaso eby'okufuna ssente beeyongera bweyongezi. Neyo kalina olaba gy'agamba agenda kuzimba endala. Gwani yakugamba gy'okoma okula ne ssente okujja ayinza obba kano kaseera kako okuzifuna nga gye bujja tagenda funa. Ssente tebaako kaseera. Allah yateekateeka manyiga ag'ekivubuka. Omanyi kyekitegeeza okukola ekintu mu manyiga ag'ekivubuka olina gy'agazanyiramu. Nze n'ennyumba nzigaba. Ogambye otya? Nze n'ennyumba nzigaba. Nze nfulumya emmotoka yange eyo ne ntambula ne ŋŋenda. Nze sirwana na mukazi. N'omugamba enjuyi yo ngera we saagala kunkubira mwana wange. Nange nkifumiitirizaamu saagala n'oli naye sezaala wange tayagala kuba ki mwana we. Otegedde bulungi? Nze kasi omulimu ogwange gubeera nga gukyaliwo. Ssuuna Ben kasi obeera nga alina omulimu agenda kuzimba kalina ezo. Kano kagamba abasajja abalaba eby'omusajja by'alinako obwannannyini biba ki? Ebeera mmotoka na bizinensi ye. Byebibye. Ebisigadde si bibye. Kati ate ne we tubikola n'essawa ya leero n'ogula ennyumba oba ne banguza amapeera eyo ogiraba. Kati mama wa Ssuuna Ben yavuddewo n'akola ssente omusajja n'amwetera ddiiro oba omukazi n'amugamba amapeera eno bagitunda sentinale yeewola ssente naye z'oyina awo ziweeyo baguze mapeera.
era olunagira bwati kati tasobola Ssuuna Ben kwata biwandiiko byabiterese muganda we yabiteresa mukyala we wabiterese Rwita obadde ki kakubulireko kati nkubulira ne kino ekyama ekirala egenda zikira nga tumaliriza kati kankubulireko Ssenga nkubulira ekyama ekirala nga nze omusajja tolaba nti nowo oli awo olina abaana bameka abaana omukazi abaliriwe teweteeka mu basajja kati maama wange olya bulungi yatuzaala abaana 6 twasigala 5 naye nze sisobola kukwata biwandiiko byange kati nembitwala wa maama wange. Lwaki? Maama wange mwembeera n'ennyumba z'abapangisa olya bulungi muwaako ezo ezisaanidde omulabirira nga nvudde mu bulamu natandika okubalirira enfunayo sente nedda maama wange abeera n'abaana be bakulu bange oba bato bange kati maama wange tosobola mugamba nti awulira obulumi ku muzzukulu we nga tannagenda ku ssomero nga mutabani we bamusibye mu kkomera ebintu byo kitegeeza ebibyo byajja okutunda ajjeyo ebintu bya Ssuuna Ben bya Nambwayi bya Ssuuna Ben era Nambwayi alumirira omwana wa Ssuuna Ben ebyabalala nawe kola kati ebiri ebyalala nabo balina okwesootinga olya bulungi ebyo byosi biyingiramu naye mukyalawo atwala omwana wo ku ssomero kati nyinza n'okugamba nti nze omukyala owange asobola okuula omusajja n'aleetera omwana wange kiwedde okawulidde akusinga ekyo ebyo tubikolanga bannange mwena batulabye abatulaba ku YouTube abali ekata abali e Dubai abali e UK mwebale nnyo mwebalire ddala kwekuumira ku trends bisport trend ate era mweyongera okwekuumirako n'ennyongero bajjukiza nti senga muwoomya nina saluuni tina Unex beauty saloon eri awo masanafu bambi mujje mumpagire makeup enjala enkayisiza ate munnaye nakola ki n'abayagala okuneebuuzaako mu nsonga ezimu oba endala ensangibwa buloba kujja beeri kale naye mwami alina kayogedde kamenyewo agambye Ssuuna Ben yebaze Katonda okuba n'omukyala muzimba afaananako nga Nambwayo kakulu nnyo Ssuuna Ben kubanga biri alwanira byabwe senga wawubana bayeyaya babeera emabegaawo nabo baagala ekintu kino bakikube batuuka ate bo bajja kuba bazibu nnyo Ssenga Nambwayo kankubuulire mbuulira abaana ab'obulenzi mwenna abali eyo bw'obanga ozze mu kibuga n'otandika okwepakasiza bannaye mwegendereze obumpoowooko bwe musanga mu kkubo ogenda kufuna akampoowooko mu kkubo okalonde kakufuukira akayinja mu ngatto akakazi kafuukidde Ssuuna kayinja mu ngatto lwakuba kaali kabuliddwa gye kalaga mukazi mulungi kuba talina kiddako alina kwetuggira awo n'endowooza yokka mulungi otegedde bulungi naye oba oyagala okutegeera nti abakazi gye bali abazibu genda awo waggulu kwanizi ababanyirira ojja kakasa nti abasajja abeera b'Ebinyarwanda ojja sulaga tewebase byoleta byatunda ne Nambwayo akuuma bukuumi Fred weewalanga nnyo omukazi akugamba ayongere kuki amuzalemu n'omwana kiwedde nnyo omukazi akugamba mbu nkwagala nnyo aba tayagala ggwe aba ayagala nfunayo nsaba okuyisaawo kano Fred abaana bambuuza Senga gye wali wavaayo tetukyakulaba ne bwe tutuukawo batugamba tebakyakulaba bannange kawempe navaayo mikwano nadda buloba era omuntu yenna neetaaga buli Saturday okuva ku ssaawa 7 mpaka ssaawa 10 onsanga ku Jabbeeri hotel e Buloba oluva e Buloba ku police boat onsanga